Abasubuzi wa muna batunzi wa Omusenyu mchibuga che Mukono. Mchibina cha wechibagata chiruweza Sand Traders Association. Bagamanti visele bisinga bechitongole chebyengude cha Uganda National Resource Authority. Chibaja kensimbi nyenji sakono kuamba motoka zabwe. Ya denga babela batiseche chigwani de. Bino babi ogrede monsinka nojibabademu ngabaja guze miaka makumi abiri. Ngabali mamuni mugu no guwa Omusenyu. Yunu la katinga pabasubuzi wa Omusenyu. Yunu la kigane kuate motoka. Mmotoka nga ziri kwa Omusenyu yenwe kwate mmotokezo nezitwala mmotokezo wezitwala obote semu capital wo bakwate mmotoka ne bakwate mmotoka ne business ne matiwo gwa gote semu center gwa subude nene bamukwata mmotoka iyo kujijayo cheta agisa milioni za sente atenga gwo musubuzi bana oto kibera mukubanga mmotoka gwe kebera yiyo kwaba kadi wanzo sino trucks bazi gamba tani ana Niba soro kusanga bonga bali mbudde bwe bwakwagala sente ne obo tisetani ze bagala ne bakukwata so ekyo chiko se moto ka fezi tuwa matiriyo kubate ze moto ka fezi tuwa matiriyo kwetugula abamu kubati ko Omusenyu abagusubula sa kono kugutunda banyonyo dengri je batandika mu mulimu guno saka ebirungi byagufunye mu erange no kitusanze no mwami alina diguli okuva mu setendi kirwa makelele ngaga mate nsimbizo kusoma zonna yezijja mu mulimu guno ogwo Omusenyu tutandika wano etwali buvubuka buto myaka ejo naine myaka obuddo tike moto ke ntono bakulu baffe nga batika moto ke nene naye kati tuzadde n'abaana bakulu baffe nabo baweerera abaana bakulu ne business ekyaliwo business eno nze yansobozesa okubeera nga nsobola okusoma n'entuuka waggulu paka mu university era ngissaamu ekitiibwa ky'amaanyi nnyo newankubadde kati nga sinaba kufuna mulimu guli official naye ino business gwe mulimu gwange oguli official ge maka gange bwe bulamu bwange bwe mbadde nkyatambudde gino emyaka Bano basabye bavubuka bannaabo okukomya okunyoma emirimu saako n'okwenyigira mu bikolwa by'obumenyi bw'amateeka. Okanga gwakiyaye naye guno mulimu tugagawadde mutufunyemu ssente. Ate omulimu guno gukuŋŋaanya abavubuka bangi naddala bwogera ku muvubuka nti abavubuka abandi badde idol nga babba bakola ki bajja wano Omusenyu niba batalina capital ajja n'atikka bw'atikka n'afunayo ssente ezirabiire owe. Tugenda kuddeyo muleme kuddeyo kwetuulako olw'okubanga nti nno musomye ebitabo bingi nnyo mutusema kere ne ma universities amalala ne mubeera nga musigala mutudde wakanga muli stranded ne mugana okujokola emirimu egiriwo Elifazi musoke nga esente biwa Abatuunda abatikka ssaako n'okusuubula Omusenyu agamba nti okusomooza kwe balina ekifo we bakolera okubessaawa yonna ekitongole ky'ebyenguudo kigenda kubasengulawo nti ekifo we tukolera essaawa ya leero tuli mu yunura Yunura yasasulawo era essaawa yonna ejja kuba nti egenda kukolerawo okuteekayo kkubo eriri ntebe jinja express egenda kuba eyitawo okusomoza kutu facings emmaaso kwe kunti tugenda kuba tutaganyizibwa ate nga tuli namba nnene ng'abavubuka abakola omulimu guno tuliwo abantu abasukka mu bantu ekikumi Jewake Musendi ssentebe w'ekyalo kino agamba nti ekifo kino kikuŋŋaanya abantu bangi songa yayogerako n'ekitongole kya Yunura n'ebitongole bikuuma ddembe baleke abantu bano bakolerawo okwebaza aba Yunura kubanga baali babagobawo naye nga ssentebe w'ekyalo kino natuukirira aba Yunura ne mbasaba okukkiriza abaana bano okubalekawo okubeera nga balina we bajja ekikumi okusinga okubagoba obugobi Yomwogezi wa Yunura alani sempebwa bwe tumutuukidde ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti bwe bakola ekyo ekigwanidde okukolebwa wabula nga buli ali mu mulimu guno ogw'okutunda Omusenyu eky'okukola bakimanyi bulungi.